nonyiga nakade ebisigadde gwe nobindekera era nga n'essaawa zino nyingiddewo n'amawulire ageetooloola mu ggwanga erya Uganda. Amawulire gano nga si malala mwattu ge mawulire ag'omukulu omu gwe basimbye kali ke bayita kanywe okawulire oba gwe basimbye obutwa. Omukulu ono kyaddaaki bamuyita omwami amanyiddwa nga David KABUYE Nyandola, ng'ono omukulu y'omu ku ba coordinators aba National Unity Platform wali mu Western Cape mu South Africa, era nga kigambibwa okuba nti okusinziira ku mukulu Fred Kajubi Lumbuye nti omukulu ono bamuwadde obutwa era nga obutwa obwamuweereddwa ababumuwadde yavudde n'agamba nti bano ba agenti aba state aba ESO be basobodde okuba nga bamuwa obutwa. Lumbuye n'avaayo era n'alabula n'agamba abantu abali mu South Africa nti mwattu obutwa bugenda kweyongera sayidi eyo naddala kummwe abawagira enkyukakyuka n'ekibiina ekya National Unity Platform. Yavuddeyo n'agamba nti people power supporters in South Africa, I warned you and I'm still warning you to be very careful. Museveni deployed a lot of ESO agents equipped with poison. Owulira ndowooza Lumbuye yalemedde ku kintu kino ng'agezaako okulabula abantu be abali mu South Africa oba abantu ba National Unity Platform olw'ensonga nti ono omukulu bambi ye yasobodde okuba nga alugwamu ono comrade amanyiddwa nga Davis KABUYE. Obutwa mwattu teyasobodde kuba nga abusimatuka olw'ensonga nti kati bakuwa obutwa nga muganda wange bulina kuttirawo. Bagezaako okuneutralizinga diaspora community eno egezeeko okuba nga ekyusa direction olw'ensonga nti akazito ketadde ku state essaawa zino kanene nnyo, nenga ffe tugamba nti may he so rest in eternal peace. Era nga Prejan Media anaffe tukungubagira wamu n'ekibiina ekya National Unity Platform okufiirwa coordinator waabwe ono omusajja embavu abadde akola emirimu gye mu kibiina ekya National Unity Platform nga beesinga wali mu ggwanga erya South Africa. Era nga tubagamba nti gwe yonna gy'osinziira like nga commentinga otuwe endowooza yo ku nsonga eno, era oba tonnaba osubscribinge tusobole okuba nga tweyongerayo n'amawulire amalala.